eggwanga lya Uganda oluvannyuma lw'okuba nti ligenda kukyaza olukiiko olwa NAM tusuubira abagenyi abasukka mu 7 n'ensi ezisukka era mu muwendo gwe gumu okubeera ku butaka nyaffe Uganda. Wabula engeri gy'olaba nti ebigambo bino mbyogera Mwenya lwa nsonga waliwo directive eyazze nti tulina okumwenya. Buli munnayuganda okubirizibwa okumwenya ne se kumwenya yenna. Bwonna oba oli ludda wa mwenya oba otuddekawe bali mwenya si kulwanga omugenyi akusanga nga tomwenyeza. Ekirala ensonga lwaki baagala tumwenye baagala abagenyi bano bamanye nti Uganda ejjudde emirembe essanyu era nsi ekulukuta omubisi era nga okweyagala kwe tuliko tetukulabanga tuli mu ssanyu lyereere. Ate ku nguudo ababaka oba abagenyi kwe bagenda oyita ne bakusanga ng'onyigidde ku luguudo bagesi mwenya. In fact gwe Sekabusesi olaba emmotoka z'abagenyi nga ziyitawo tuliko seke abagenyi bagendirira essanyu eriri mu Uganda lisiganye eryewa abagenyi tebalowooza nti no mubasekerera. Oli ku YouTube channel agaliwo tuula kalira emboozi egw'amakerenda. Amujja kusekenya abagenyi balowooza nti mubasekerera. Ekyo nakyo kiri awo naye nga mwenya nese kumwenya yenna ku lw'abagenyi be tulina mu Uganda n'olukiiko olwa NAM. Kale mulabi wange njagala okutegeeza ku ssomero lya Agape Christian School Buwama Katebo Road kilometers 2 zokka okuva ku Masaka Highway emitwalo 65 as a school fees zokka ate nga lya kisulo era kyokka kuva ku nursery paka P7. Ache tukugamba nti engeri gye liri lya kisulo omwana emifaliso agisangayo ate weetaaga mwana kuba nti omutwala kusomera ate akaalakaala n'omufaliso amorova agujje wakanga mwazindibwa ebiku nedda leka omwana agende mu ssomero kuba lirabirirwa bulungi ebisulo birungi mutwale ku Agape Christian School. Enamba azolaba ku screen azeze essomero eryo erya Agape Christian School. Mukadde ke kamu njagala okutegeeza ku Nebo Tours and Travel. Bano bakugamba nti oyagala kugobera ku visa, oyagala kugobera ku ticket, oyagala kuyambako ku bya passport. Ate mukadde ke kamu anga owulidde nti Tours and Travel bakola ku nsonga z'okulambuza Uganda yonna ku kasente katono ddala. Baina tuwakazi emmotoka ezo ezikola mu nsonga z'okulambula osobola obakubira ku ssimu gy'olaba ku screen. Ku ludda luno Mwami Obote ajja babuuzaako ebigambo tubigambe. Mwasuze mutya, muli mutya, musibye mutya, yonna gye muwangaalira mu byonna bye mukola byonna bye mutuusaako engalo abakola mwebale kukola abatannaba kufuna byakola era namwe muyiye mulabe nga mubifuna abalina bye mukola mu bitwale very serious kuba omwaka gutandise ate nga totuuka ku mulimu leeti totuuka ku mulimu guleeti togaana kukola by'olina kukola kubanga waliwo gwe ekyo kyolabanga ekyokusaaga waliwo abakinoonya. Exactly. Seriously. So naddala kati engeri nti omwaka tugutandika ensonga za kola buli omunoonya kyokola abatalina kyokola agwalina kyokola kiteekemu obukodyo bwonna kispicing kibeere kya mugaso gy'oli ate abatannaba kufuna kye mukola era namusala amagezi mulabe nga mukola ki mufuna kye mukola kubanga gwawo wowangaalira mu kantu kakatono ako fe mu community development tukkiriza nti awo gwe wozimbira ki. It's what makes sense. It's what makes sense to us. Abantu balowooleza nnyo mu bintu ebinene. Twetaaga kuzimba amasomero, tuzimba amalwaliro, tuzimba amaki. Ebyo byonna bya mugaso nnyo. Naye bitandikira kuggwe bitandikira ddala wano gwe kuggwe ku kantu kakatono k'okola oba olina otunda nnyaanya n'otunda ddala ng'otunda nnyaanya nga gwawo omuntu asobola okukubalirako omukyala wa wali atunda ennyaanya ezitaba nki nvundu okyegedde yagaba obutungulu obuweze kwegamba gwawo making it a sense ate sense eyaddala. Yes. Okay, thank you. So away from that
lockdown okutandikira ddala omwaka gwali gwa 2020 then nekino ekintu ekiranga tondaba nagenda mu lockdown zo abagenyi bajja bana bemugambye betusmilingira betulina omwenyezi abantu abamu balina nese kumwenya yenna abantu abamu balina empisa embi oba balina empisa envundu bwe balaba abagenyi ne baagala ate okukola obukolomooni bwabwe obw'ekyalo babadde nga bakola kyabulabe nnyo nakyo bakubiriza bamwenyi mbakubiriza nze sibakubiriza kumwenya bwobanga tosobola kumwenya tomwenya naye bajjaloza tubonaabona keep calm ati era waliwo ababonaabona ekyo si kyekikulu we are not hiding anything. We are simply saying no. Temulaga n'amawulire amakyafu. No. Ekyo si atecho nakyo si kituufu. Naye ekikulu kya byonna kwe kutegeera nti bwe tuba n'abagenyi tulina okweyisa obulungi ne tutayanika buziina bwaffe kubanga abagenyi baba bageyi ontegedde mu bagenyi abajja mulimu ababadde baagala okusigala mulimu abaagala okuleeta bizinensi muno mulimu abaagala kitegeera bulungi nnyo so gwe bw'okole obuyisa bw'obuvundu ontegedde oba oweerabisizza mu ndowooza yo kulowooza nti olina gw'olabisa gwenyini obakoze ki weerabisizza oli wajja mu maka gammwe najja obbakyalira nojja n'otandika okwogera ebitakwatagana oba n'okola ebitakwatagana amaka ge gaba gaswadde ne kyekikuguzisa omugenyi ebifi by'ennyama n'obimujuliza ku sowaani ng'abaana bano ne mukeno mufuna luba lutalo bali akanyaanya anti omugenyi aba mugeyi nti ebiseera ebisinga omugenyi wa lunaku lumu ekiguzisa abantu ennyama ne bagiwa abagenyi tekibeera kubanga nti baagala nnyo n'ogigula baba bagiguze kubanga oli muki mugenyi akola ki agenda kubanga ennyama senga ogikwata n'ogiwa ab'ewaka tosobola gibawa myezi 2 naye ate ku mugenyi osobola kwepika n'ogibawo omulundi gutya gumu wano ne balya ebinyeebwa ne balya ku mukene ne balya ku kiso the idea is omugenyi mu nsi yonna aba muki mugenyi tewali ujje batategekera mugenyi kabe mu Amerika kabewewa kabe Bungereza kabewewa omugenyi yenna aba mugeyi ate omugenyi ategekerwa okyegedde bulungi nnyo so si musango okuba nti bategekedde omugenyi gwe byolowooza nti birungi nnyo okusinga bulijjo bye tubadde tubeera nabyo 1 then 2 tulina okumanya nti eggwanga lino tulina okubaako waliwo kye bayita keeping up appearance waliwo appearance tulina okukuuma eri ensi yonna ku lw'eggwanga kubanga buli kyekiri kye twali tukayanako olulala wano nti gwe buli lwolowooza nti olabisa abakulembeze mu ggwanga aba abantu mu ggwanga oba olabisa ggwanga ki lyennyini so tulina okukkiriziganya nti tulina ebitunyigiriza definitely naye tulina okumanya nti buvunaanyizibwa bwaffe ffenna okulaba nti eggwanga ekifaananyi kyalyo wabweru w'eggwanga kibeera kiyimiridde mu nnyimirire entuufu gye twagala kiyimiriremu kubanga Uganda ekyalina obwetaavu mu bintu biki bingi tukyetaaga ba investors tukyetaaga emikwano emirungi tukyetaaga we still need people ab'omugaso we are not tetuli ggwanga lya naggwadda nti fe bw'oba ojjeewaffe kyovola nti fe okujja wano abantu ntera obayaga bakomplaininga abazungu bo okujja wano kyangu nnyo no visas no what naye ate fe ogende waabwe it is hard because fe tubeetaaga bo tebatwetaaga okay batwetaaga definitely naye kyengezaako okugamba nti muntunula ennyangu fe tulinga ababakola ki ababeetaaga machas nabo batwetaaga ate nnyo naye olw'okuba nti muntunula ennyangu oba ne munkola ennyangu nti kubanga fe tulina abaana baffe wano betwagala bagende bakole emirimu ewaabwe okyegedde much more than bo lwe balina abaana baabwe bajje bakole newaffe ontegedde so the idea is tubeetaaga nabo batwetaaga naye bw'otunuulira rate n'ogamba ogenda okulaba nga folusi fe tubeetaaga ennyo immediately bo batwetaaga bati na long run kirimu science mungi kirimu okutegeera kungi naye ate bo fe tubeetaaga immediate kyovolaba nti bo wano oli abeeraawo n'abanga n'agenda ne mu church n'asaba n'agamba nti ekisaala yange omwaka guno ya visa ya America ng'agisabira agifune okyegedde so nga ate ye omuzungu takisobola genda mu church ku ekyo yeteekateeka bwetesitasi n'ayambala n'agamba nti ninnya ennyonyi ngenda muki mu Africa ate bwatugenda ntumukola kino tumwaniriza lwaki
tukyetaaga we still have to bend low tufune ebirungi okuva mu bantu abo paka tunakola ki paka tunaterera naffe tubeera ku level entuufu eri esobola okunegotiatinga because kiriza obagaana bana negotiatinga na tulina okusooka okwenkana oba tulina okusooka okubanga tusobola otula ku mmeeza fembi babiri wetu tukola negotiation ochegedde negotiation yonna enyuma nnyo nga mwena mulina ku level ku because ki kwe mutuuse kati ffe level yaffe ekyali wansi ng'Abafirika ng'Abannayuganda so tukkirize wabaawo emikisa nga gino kuba guno omukisa abaana bafunye emirimu bayitirivu nnyo abagenda okutambuza abantu n'ebimera bye mwasimbye kulasitidde nga mulinga abaakitegedde jjo anti ekyo kiri mu nteekateeka okusimanga ebulo olunaku no ekyo kiri mu nteekateeka waliwo mikwano gyaffe ababbi naye ng'ate be bali mu byonteekateeka so nabo mu excusing balina okubba nga bwe baagala okyegedde no kiriza obagana Uganda ejjudde ababbi tulina abantu ebyo ebintu machas tubyogerako we know tulina abantu baffe ababbi ate nga buli kintu ekibeerawo weesanga nga be bakitegeeka kati babbi kati obubbi olwokuba nti bwatutuuka mu busomyo mu Uganda ate obubbi buli ku level ennene nnyo nti it is very easy okulaba ebintu bifaana betyo n'osimba omuddo leero ng'abagenyi bajjanca basimbira na mukulukulu ngulaba muwanvuyirivu kati oli alowooza nti gubaddewo so kikyengezaako kugamba nti obwo bubbi okyegedde obwo bubbi naye ekyo kiri nomo buli system ne mu America waliyo ababbi ne buli wamu waliwo ababbi tosobola beewala waliwo gy'ogenda ng'obwayo bukulumuko ate kati kyenkugamba nti ebyo byonna bikkula with the time let me tell you omanyi olina okuyiga Uganda has history tuligyogerako olulala Uganda as a country we have history kati history waffe alina ebintu bingi ebiri embedded under kakati ate ng'ovudde ku Uganda kubeera ne history government yene eriko erina history government yene ekimu ku kigireetedde okuba nti ababbi bangi buli muntu mu government wa mugaso ate buli muntu mu government alina akakwate ku Museveni ontegedde nze nina akakwate ku Museveni kubanga jjajja wange yalwana ontegedde era bwe mugamba nti muzeeyi nno ogenda kunsiba naye yenze mutabani wa muzzukulu wa gundi yeggwe omusajja otwali naye kati bw'aba badde akusiba n'akukyusa bukyusa position n'agamba faawo ogende wali okitegedde bulungi nnyo so kikyengezaako kugamba because of our history buno obubbi obuli mu gavumenti kati bukyabeerawo paka kubanga waliwo bannantagambwako kati until gavumenti ng'ekyuse n'obudde nga butuuse kubanga mwe lwakuba mupapa niyo obudde bugenda kutuuka there is a natural way, there is a natural growth. The science will determine the means. Ontegedde bulungi nnyo eno gavumenti nga bwefaanana tewali kyoyinza gikyusaamu ebyo byobubbi ababbi bajja kubba naye ng'ate naffe bwe tugenda wa maaso otherwise bwe tunaatunuulira ababbi tujja kulemererwa n'okugenda mu maaso tugende mu maaso nze taata wange olunaku olumu namugamba nti bakubba yali azimba apartments eyo side z'ekisaasi naye mugamba muzeeyi bakubba because nze nabeera ku ground naŋŋamba kati nakimugamba ebbanga ng'ayingini akima ssente nemwadina bakubba nnyo bano bagaayi to the extent one time abagundi abaana abakola ku gundi bakola strike awo mugamba nkubuulire abantu bakubba bobbi tebasasula abakozi biki ng'amulaga nti no akati lunaku lumu n'antuuza naŋŋamba olaba mwene ensi bw'obanga olina kyoyagala okukola okikolanga bukozi bw'obanga olina woolaga noba nti otegedde nti nja kuzimba ekizimbe bwe kiti don't worry about ebirinaanyewo ebisigadde labanga kyo kiyimirira yakiŋŋamba ekizimbe kiwedde kumpi naŋŋamba kati bwangamba nti banziba nimuga kituufu banzibanga nali nkimanyi n'okusinga gwoba okimanyi naŋŋamba nti mmanyi bulungi nti waliyo sente zebanzibye zisobola zizimba ekizimbe kino
paka kumpi mu half naye nze mbadde njagala kino kyokutuuka era kino nki okuva ku olwo nesonyiwa ebintu ebifaana bwe biti kitegeeza ki nti buno obubbi bwe twogerako bano ababbi tolina kyogenda bakolera kubanga boba omanyi nti waliwo abantu abalwadde nga ye bubbi nga ne begiba mitwalo ebiri ayagala kubbeka 5 ontegeera bulungi waliwo abantu nga babbi mu bubbi nti diiru nze mbadde mu gundi nnyingi eza gavumenti naye waliwo abantu nga ne bweba mudiiringa miliyonezi 5 ng'ayagala asuneko 3 abawe 2 nga mwe mugenda okukola n'okuzizaayo mulina ozizaayo waliwo nze sente ze nagaana sente batuwaawo sente I'm sorry to bring you all this far but waliwo sente ze nagaana don't mention the name lwaki si mentioning era mbirabidde bwerabizi sente ezo nazigaana zaali saagala kwogera sente saagala kwogera bikyamu naye sente ezo zaali millionaires naye nga zaabavubuka sente ezo nga bazitugamba side z'ekawempe eyo division tukoze emirimu gyaffe ffe tukola emirimu gyaffe biki baana be community development biki kaka tugenda owulira nga baneiba baffe bafunye miliyoni 3 za myoga naye nga tebalinaawo kintu kyonna kakabe kali mwaka yadde akatono bwe kati to the extent ne meeting gye baatuulamu omu ku bammemba baffe ye yagituulamu nga gyewandigambe nti nga bait nga treasurer kugamba ng'omuntu ateekateeka ebintu bagamba kuba yayina business this is how things are done nga bafunye miliyoni ameka 3 ku nfu nga za myoga nga bakubiriddewo ka office awo mangu nnyo emanju awo kali awe era nenga nange gwe nanikola abasajja bano ne bafuna sente nga ffe tulwanye ebbanga lyonna tetufuna sente kiki ensirika akati ne baleeta ezo ez'abavubuka nagamba nti simanyi biki ne baleeta abavubuka ngamba abaana nti singa batuwa sente ezo ziyinza otuyambako bino ebintu byaffe byetukola kubanga tusomesa abaana masanyaze tusomesa abaana gundi carpentry biki tugende mu gete yaba abaana bateesobola kama nti omanyi tubigire kabagamba mwetaka kusema abavubuka bameka nga tubaleeta mwetaka kusema biki abayina endaga muntu zabe nga tuzibaleeta nga tugamba naye abaana bano beetaka buyambi ate nabo baamuno ne sente weziri kabagamba bagenda ba miliyoni meka 5 nga tulinda sente waita wiki 2 wiki 3 bakubira ku masimu finally bagamba katujje tulambule bye mukola bwe bajja ne babiraba ne baddayo bwe baddayo omusajja nankubira alo jebale kae na jebale akati sente zammwe mu bantu bonna ab'ekawempe division group yamwe yayisemu simanyi neyawa naye enkola eri bweti konze eri etya osobola okujjako wano mu office koze nsobola nga ninyaka boda nga ngenda antukawo nga baŋŋamba omusajja anziza wabwera akati olaba zo sente mwino ziza myaka 3 myaka 3 konze ezakwewola nti ye konze aha akati naye ekiriwo bwe tuzuula omuntu nga bakoze bulungi tuba miliyoni 10 meka 12 katugenda sayininga miliyoni 12 kuba bimukoze webiri koze mukama nga yebazibwe olwo ntandise nange obala ngamba obubbi nange bwenyingira ngamba bano abaana 12 mbawa 5 nali mbaze nga ngamba ku 12 zino ziraba tulina bisako byaffe azine 12 oziraba ngenda sooka mbaweeko miliyoni 5 emiliyoni 7 tuziteeke mu ssako naye tuziteeke mu ssako ati mu ssako baba bazeewola bwewo zimwala ali nejjukira ziba ati my disposal that was the idea nti 5 zaabwe katuzikola agaba gange konze 5 zange 5 zaabwe kanzibakole ki kanzibaweerewo mu kashi baleme kwekyanga tusigale nga tukola kati gino omusanvu guyingire ssako bweguyingira ssako bo babeere nga balina access to that money nti bwoli bw'aba ayagala sente njawayo miliyoni 2 kwata oza 2 2
Okyekya mitwalo 5 ate emirimu gyabwe mitono bwe beetaka terasobola kwewola milioni 2 oba ogenda kukola ki bewola mitwalo 4 mitwalo 3 mitwalo 2 emirimu gyabwe giba gikola ki gitambula kati kitegeeza n'abakatale ngenda tandika obbawola ono emyaka 3 webale nnyo emyaka 3 wegiggwerako maaso okusasula zino milioni meka 7 ate nga osigaza capital w'okuwola olira ebigambo bino wammanga tugenda kuba milioni 6 ng'osayinize 12 nga wali osome ku economics nangamba nedda kati mbitegeera ngamba milioni 6 nambulira abagendo ziryako emilioni 12 ng'abagendo okuziryako mulimu abanene gwe bwewokakasa kugundi kuleve eyo namugamba take your money you fools entambula n'engenda naddamu nankubira essimu naŋŋamba lwaki tewampita nennyimira olera yaŋŋamba eddamu yankubira naŋŋamba esente zanaffe twali temusobola zizza singa okkiriza n'ozitwala osobola n'obutazizza era ffe tugenda okudifendinga konzola obulungi bwange n'ebigendererwa byange nziganye abaana nijja nembagamba you people bano baffere tetubasobola okitegedde paka namugamba tuwezi n'ettaano ettaano agamba bw'oba oyagala ettaano tukuwa mmeka mu ttaano nga natuwamu mmeka milioni 2 nembagamba bakulu mukigaze sente esente muzireke si mu bubi era omwaka guno neŋŋamba nendayira maaso ga Katonda nti sente za gavumenti nazitadde kubanga nze sikolako ddiiru ya gavumenti neyitamu wabaawo abazirya ate ngenda otegeera nga luvannyuma waliwo n'olala batulirako sente ne bagamba tuwandiise empapula tukoze biki ne bamala ne batukubira essimu ngawayiseewo ndoza ng'omangolere bazirya dda nti alo twagala kujja kulaba bye mwakola muziri sente ze twabawa eyo mu getogeto eyo wali sente zigenda eyo tezibatuukako ziri eyo eno tuli mu kusaaga teri sente ziri eyo wansi mu geto eyo musimanyi be bavubuka simanyi sente ziri eyo sente ziri eyo milioni 10 simanyi milioni meka oba oli awo nga bagamba nti waliwo emyoga ebyo ebintu byowulira gwe emyoga simanyi zigundi emyoga simanyi nadi simanyi biki ebintu bya ddala gyebiri naye muganda wange n'okubifuna obufunyi gyebiri naye babiri kati bino ebyakagera saakunyumiza gayi wange yakwata sente eyabba sente n'azitwala mu gundi n'azitwala mu capital chicken ne bamubba yabba z'abavubuka n'azitwala mu capital chicken naye ne bamubba byebiri gundi byeyagamba nti awo era nata sente ga gavumenti kati mbala sente z'abazungu eza gavumenti wazita kubanga abasajja bali omusajja olaba omusajja omukulu gwe gwowa ekitiibwa bulijjo gwolaba ku TV ng'agujubanira millionaires nga kwayagala bbe n'abavubuka bali mu 100 nako kati bafuneko ki bakole ki what can they do with all that small budget so kikyegezaako okugamba nti eggwanga lyaffe Machi lirina ebizibu bino byonna likyali ggwanga lyaffe kuba bagamba azaala ekibi akikola ki akiwongerera eggwanga lyaffe liri bubi abantu baffe bali bubi naye ekyo tekitujjako buvunaanyizibwa bwaffe kumanya nti omanyi tufunye abagenyi tulina obbakola ki waliwo bano abavubuka balina ebipande byabwe biriko be babanja tusabe nnyo baleme kunyiiga leero sisuubira nti banaamwenya era ndowooza kyamagezi nnyo mukwate abantu era kino nkuba omulanga 224 ba political prisoners mbakole ki mubate let them enjoy their freedom they are Ugandans ebirowoozo byabwe leka bireme kubeera musango okitekedde bulungi nnyo ate nammwe be batadde muleme kuteekawo nnyo kibuli ontegedde
olumu ebintu bakutadduka babakuta omanyi tulina okubeera ab'amazima. You are more important ng'oli mu society than ng'oli luzira. Okitegedde? Ago ge mazima. That is the truth. Kuba kati abantu abamu balowooza nti ffe obutayogera ku bintu bino mbu tuba tuwagira government. The idea is government tulina ogiwagira oba twagala oba tukwaki tetwagala. So gwe okubeera eruzira toba na mugaso, so nga ate bw'obeera mu society toba naki n'omugaso. Kakati ekibuli eky'amaanyi tulina we tukyetaagira, naye kati ekibuli eky'amaanyi tekirina we kikolera. You look stupid to start. Omanyi it is very important okutegeera nti kati tuli mu lutalo, kati tusiizinze. Kuba ne mu lutalo basiizinga ne bagamba seize fire, naye nga ate bali muki mu lutalo, ne bagamba atulindemu, naye nga ate bali mu lutalo wakati. Ontegedde? Tulindemu waliwo peace talks ezigenda maaso. Bwe zivaamu amakulu nga tukoma wano, bwe zitavaamu makulu nga tuddayo mu battle. Because understand the battle and the war. Now some people don't differentiate the two. They think the battle is the same as the war. There are so many battles within the war. Ontegedde? So waliwo wogamba nti let us cease fire and go forward. Kubanga gwe okubeera mu kkomera, it doesn't make any sense. So tukiriziganye eggwanga liri mu mbeera si nnungi nnyo, naye ate teriri mu mbeera mbi nnyo. So kitegeeza nti tusooke twekwate ku birungi ebiriwo. Bwe twekwatako ebirungi ebiriwo nga bwe tukiryiminga neki, Abaganda bagamba nti nyama ntono okwaya nekuliwa enkwawa zino tubeeko kye tuziteekamu. Tetusobola kubanga ne bw'obanga oli opposition otya, tosobola kubeera opposition wa mugaso ng'oli luzira. Your simple number. In fact ne baba balonda ne bagamba kale katulonde era gwe obeera luzira ate n'otalonda. Ontegedde bulungi nnyo, akakalulu kaba kafudde. Okitegedde bulungi? So the idea of love this country goes beyond the government. Government eri mu ensi, government esobola okugenda anytime. Tuza n'okukeera ku macanga enkya government egenzi. Naye Uganda yejjagenda kusigala nga weeri. So kitegeeza ki tutunulire Uganda eyawamu, tutegeere butya bwe tuyinza okukulaakulanya eggwanga lyaffe nga tukutte ku ebyo ffe betulinako amaanyi. Gwe bw'obanga oli opposition nga amaanyi go gali mu opposition, owulira tovuma toyoanama muntu tokola ki, yogera issue nga bw'ojagala. Nze olwaleero kyennwanirira mu Uganda ekireetedde Uganda ebizibu, tetulina mawulire, tetulina national news. Tusaba gavumenti, Mwami Kurisi bali omu nsi, tukusaba with all due respect mutuule mu meeting ey'amangu ennyo tufune kye bayita national news. We don't have national news. We have the national broadcaster. Yes, UBC is there. But we don't have the national news. Buli TV erina mawulire gaayo ate ng'eripotinga ku nsonga zezimu. Kati ate TV ezimu ziri biased, endala zirina ebizibu byazo, endala bali political, endala banyini baazo balina influence gye ba-influencinga. So we don't have national news. National news gyentegeeza amawulire agasobola okubeera ku UBC nga gakuŋŋaanyirizibwa abantu bonna abakugu in all angles. Ontegedde? Ne gabeera anchored ku UBC, ne gayita ku buli radio, ku buli TV, ku buli mukutu gwonna oguli mu Uganda. Ne tumanya nti ssaawa zaffe 7 ez'emisana ebeera national news so that we have reference. Nti bw'obaako bye wawulidde gataliiko nfufu NTV akawungezi twala tugende. You wait for the national guidance which is the national news. Otherwise olwaleero tulina abantu ababeera n'amawulire amafu all through. Ye kubanga ayagala nnyo TV ye gye bayita Kasalabekya, bw'alaba Kasalabekya news awo akoma. Naye kyatamanya nti Kasalabekya news nannyini waayo yabaasi atayagala gavumenti oba ayagala ennyo gavumenti, kati ye byayogera birina kufavoringa ye interests ze. So what happens from there? You have people in the society abatamanyi what is really going on. Eno UBC egamba emyoga weegiri mugigendemu, parish development model mugigendemu, ate eno Kasalabekya news egamba ebyo byababbi byali bya campaign za Museveni tebiriyo. Ontegedde? So we need that national news.
we are not refusing people bana bananyini mawulire gaabwe kola kasala kya news agataliiko sino agataliiko bikitu atugende agaliwo agasimanyani gonna tetubagana gakola naye walina okubeerawo national news kati you can have your other news hours but national news must be there. Tusaba government tusaba nebekikwatako bonna nze ngamba gundi nsaba Dr. Chris Baryomunsi with all due respect tuyambe at least in your office, as you're still in your office, we are asking for what we call the national news. Kali, thank you. Away from there, weekend eno kujukira nade nkugamba wali nti lockdown yatandika 2020. Lockdown bwetandika yazaala programs ezenjawulo ku TV. Omwagira ne program emanyiddwa nga NTV Dance Party. Oboja jukira waliweyo yatuzinisanga amazina mu ddiiro. Waliweyo NTV Dance Party. Then it was NTV Dance Party. But what about today on Nebagama for nearly 4 years, NTV Dance Party has enhanced your Saturday night experience with the best party on TV in Uganda. Tonight we close this chapter. Team appreciates all of the support it has received from the audience. Join us for a one last party. But having the show eyasembedeyo ddala gye bayise The Last Dance. Era ye show esembye temuli bakuddamu kulaba sheye ya NTV Dance Party. Wakati nga show egaddewo ate mwana mlenzi MC Cat alingo baye yafunye obufunye sanyu olwa sheno okugalawo nga still naye akozesa omukutu gwe gumu NTV gwe yakozeseza ogwa Twitter. Mwana mlenzi MC Cat ogwa 1X ogwa X 1X nedda sebo 1X is gwe sebo omukutu gwa X obadde ekisi kati 1X irwa baka babula sebo tata no ojja kupa sente za kalango amma omukutu goulanze akalango wa ogakaji akawa next batusasule ate bakusasule walide set oli muyisawo asinalia tebanampa amamba 1X bet temunampa what's your problem ate what is my problem because kati bobanga ati wali bajja 1X bet batuwe buise akalango kaisewo da tuli live kaisewo da wamma tetukubiriza abaana bali myaka gya wansi kutandika kapapula kadika kabere kajjuvu bulungi so that we tubanja bulungi kyekyo bwe kibeera. Omanyi Bobi Wine we yawangulira abasiru bano bonna. Bobi Wine yali muya. Bobi Wine bwe yali akolanga music edda. Okimanyi Bobi Wine yakola oluyimba lwa sirimu. Yakola oluyimba lwa sirimu olwa condom biki nga tewali amugambye. Okitegedde kati bwe batuuka okwagala okuinfluencinga biki AIDS nga bawulira tebaagala abakolagana ne Bobi Wine naye nga yaliwo asobola okubeera influence omulungi omutuufu kubanga amaze bakubira akayimba ontegedde bulungi nnyo. Kati mugenda mugamba ki you look stupid okugenda ate ne munoonya Bebe Cool oba ne munoonya Chameleon oba ne munoonya any other artist. You would simply look stupid kubanga ye already amaze okubeetega kanaffe bantu beeteze. Kali mbadde nkugamba omukutu ogwo ogwa X ogwali ogwa Twitter MC Cat yazenga ayanukula kiri yagambye nti problem with copy and paste is you run out of ideas so quick. Last dance but we just beginning. We live at NBS SNL. Nga MC Cat yagamba nti bwobanga okola gwa kukoppa nga go buli kyolabye okikopa n'okijeri n'okiteeka eno n'amagezi gakugwako bikugwako kubanga oba wakopa biki bikope kanateeka mukali bali ke bagambye nti bali ku Last Dance n'agamba bo bali ku Last Dance naye ate kati ffe tulinga abakola ki abatandika obutandisi. Ojja kujjukira nti NBS ku lunaku lwe lumu olw'e Saturday ne NBS ebadde nga neshe emanyiddwa nga NBS SNL. So
mwana mulenzi mbudde bwe munga NTV yabadde eri mu kola show yayo esembayo ne NBS yabadde ina show yayo wabula etandika ebadde ngawe ebbanga lyonna kade musikasi n'abalaga nti mwabe NTV muli mu kumaliriza naye ate kati ffe tulinga abatandika obutandisi mwe mukola gwa kukopperera nakola ki kati ekyo kitunulire mu ngeri za mirundi ng'ebyo besatu ekisookera ddala it is what we call marketing or PR. Sometimes abantu bamanyi okukola PR yaabwe mu ngeri yaabwe. So what else would he say? Kubanga bw'otunulamu MC Katsi ne gundi ne tiimu yonna bano bwe babanga ddala bakopa, I don't think they copied. I don't think so, because ekiseera kya COVID-19 buli TV yali eyiyo okulaba butya buyinza sticking abantu in their houses. Era njijukira ne BBS yakolawo ekintu kyayo bali bakyamukira mu ddiiro lyo something like that. Ekyamuka mu ddiiro lyo nga nayo beera ku Saturday, Friday night I think, or Saturday, whatever. Then twalina NBS of course kubanga nabo bagitandika then. So kati siraba Katsi ayinza okubanga agenze bazaak because era nabo kyatandika mu COVID. They were all responding to the COVID situation. Bonna bali mu responding ku COVID. Bo nabe yabo yaliwo naye yabo teyali SNL. NBS yali something else. And baina NBS SNL yo SNL baddewo but they brought in some new stuff. Exactly. Ngabalala bwe bali bakoze. Exactly. So kitegeeza ki nti all these TVs were responding to COVID-19 situation. Kakati ekyenjawulo ndowooza ekyabaawo nti ne COVID ne bwe yavaawo basigala babikola NTV ne NBS kubanga gundi yo yavaawo ani gundi yavaawo eya BBS. I'm not certain. No, yavaawo tekyalinga bwe yali ontegedde ne TV ena ne bukedde nayo yavaawo programming yakyuka because programming yona yali responding yali programming for that particular period. Yes, but programs directors ba ma TV bonna bwogenda okutunuulira mu season ya COVID bonna baalinawo ekintu kazibe ne radio. Kakati ekyenjawulo ku kino nti kino kyalo kino ne COVID bwe yaggwa bakiremezaawooko. I think mu kulowooza nti oba COVID ayinza okudda because they were not sure. Kati mu mbeera efaanana bwetyo, this is where I'm seeing now the problem. Nti kakati tulinga abagamba nti ani asooka kubanga ono avuddewo mangu before me because nabo certainly they will go. I'm telling you that they will go. You don't guarantee that. You cannot guarantee that they're going to be there because while we're responding to COVID, so COVID left, they will go definitely. It's just that bano be basoso kola ki okugenda. So ekintu ky'okukoppa ki leka nakyo responding mu ngeri eri very scientific. TV is an art and science of entertaining society, educating, informing, and possibly developing society. Yep. So society bulijjo o responding agyeri scientifically okusinziira ku ki kye beetaaga. Ekiseera ekyo bali kye beetaaga. Naye kati bw'otunulamu n'ogamba mbu copy and paste and something like that, I don't think Katsi was in his rightful senses okwogera ekigambo ekifaanana bwe kityo. Because TV is copying. Ontegedde. Nabo bennyini they are just copying. TV is a science. Ontegedde. TV is art. Because kizibu nnyo okusanga amawulire ku makya ku ssaawa emu ku TV. Tunuulira TV programming zonna mu Uganda. Kizibu nnyo amawulire ga kiro. Tulina agataliiko nfuufu ku ssaawa 4. Tulina NTV akawungezi ku ssaawa emu.
tulina ag'enkizo ssaawa emu, tulina amawulire aga UBC ku ssaawa emu, okyegedde agali ku ssaawa emu, tulina those are all evening hours. Tulina amawulire amalala ge bayita ag'enkizo ku ssaawa 3 ku Star TV. Tulina amawulire amalala ge bayita NBS at 9. Okyegedde bulungi nnyo. So we have news. And kyeki kye mbadde nkugamba ekya national news. Titulina twetaga national news. Kuba kati omuntu alaba ag'enkizo ku ssaawa 3 tasobola kulaba ga NTV. Tasobola kulaba ga NBS at 9. Buba budde bwe bumu. Kakati senga wesanga nga NBS alina bias ku story. Kitegeeza nti oba olabye eri. Ontegedde tosobola kulaba eno. Kyekyo lwaki twagala national news nga amawulire gayita ku TV zonna. So going back to what we are saying, TV ngabe is a science. Ontegedde. So you benchmark because if ba gatekeepers eno gye tuli. Ontegedde. Ba consumers nabo we bali somewhere. Naye ba programmers ba benchmarkinga. Nti bwe baba nti ono ku ssaawa 5 alaga ki Nigeria kati ssaawa zino ziraba buli TV weri erina kifirimu kyeraga era kayindiyindi oba ki Nigeria oba ki Uganda buno obudde wano ku ssaawa ziri mmeka ziri mu nnya 5 z'essaawa ezo. Ontegedde kati hard talks ziwedde z'okumaca ba maid bali waka balongoosa mayumba bwe balaba bwe bafumba ekyemisana ku ssaawa 7 zinagera kukola 6:7. It will be music. The names might change. Lunch time, lunch break, but you will see music requests, and all that. Cheza.com. This will be. Bezinawera saa 8. Musava amawulire uliki. Bezinawera 8. Tuyingire sports. Ontegedde. Binzo okukyukamu mu manya. But that is a TV. So kati cuts kyayogerako ayogeza inexperience. Yes. Anti bw'oba tolina experience obeera inexperienced. Ontegedde. Ayogeza just being inexperienced. Tamanyi kyayogerako. Nze nkwadde scientific analogy of TV. So TVs nkugamba gatekeepers nga tuli wano nga ba consumers bali wali wabaawo be bayita ba programs managers oba ba programmers. You must copy. Otherwise, okuleka ngo ina TV ze bayitanga zino ze bayita channels. Ngabo la DSTV nti waliwo fashion channels abo be babeerako. Bayina kole ekyo. Ontegedde. Throughout. Ontegedde. Ngabo no kanti kati tulina DSTV tulinako channel E. Ina kole ekyo celebrity and all that. Era gabiri bi Hollywood nabwa mawulire gabe gakoma awo. Teba reporting anything else. Waliwo style nga bo bali mu fashion zokka. Tulinako entertainment ngabula ba channel E, BBC entertainment. BBC erina channels zindoza nganya. Waliwo BBC Africa, BBC E which is entertainment. Tulina BBC news nayo ya mawulire. Tulina kakati ezo ndi BBC E it is entertainment. Kubeerako tube, kubeerako twatugende simanyi come strictly dancing, kubeerako zigundi zigiti gundi bazizabezani zi British has got talent ebyo bibeera kuki ye programming yaabwe. Okyegedde bulungi nnyo. So kubanga it is for entertainment. Naye kati ffe wano mu Uganda twesanze nti TV zaffe zonna tetunaba kutuuka ku eyo level. Tulina TV ng'erina buli kimu. So kitegeeza nti MC Katz ekyo yakigudde. Teyayagadde just kwagala kulumba bali bakamabe. Anti kakati kyekyo wano mu Uganda tulina omuze omubi ennyo. We believe that omanyi omuntu ewantu gye wali olidde mu nkola entuufu wandibadde owaayo respect. A lot. It does not matter baba bakuwanga mukene oba bakuwaki naye kasoba nga waliayo ku sowani y'emmere wandibadde very respectful gye bakola ki gye bali. Naye oluusi bino ebintu ebibeerawo bino bye mulaba bisinga ku bye mulaba n'ebyogerwa.
oluusi empalana ebeera mu baproducers bano ontegedde abasi ya producing ekyo kisho ontegedde idea agijja ku nze ontegedde bulungi nnyo ate nanyima omulimu kati oli bw'aba akuba TV yonna kumbe ekizibu kiri between ye ne producer ono baba n'obukuku bwabwe oba ontegedde bulungi so and that's how it is kati ekyokubiri bw'oba oyawala ku copy wano TV ekyasinze okufeedinga TV ya NBS bagiyita NTV ate TV ekyasinze okufeedinga NTV bagiyita UBC ontegedde UBC efeedinga NTV nefeedinga era bw'otulira bano bonna bavuddeeyo ontegedde in form of abakozi yes in form of abakozi gwe bano bonna abawala bolaba bekyanga bonna bali mentored by UBC UBC Star TV mainstream the TV ezo babeerayo eyo omanyi UBC terina lugezigezi UBC yekuwa kye bayita training eyaddala kubanga UBC era I commend them and they should be appreciated in Uganda. UBC is one of the most trusted TVs in Uganda. Ekyokubiri they give chance to everybody. Ekyo nchiterawo n'omukono. Ontegedde they give chance to everybody. Then two UBC basomesa omuntu n'ayiga ebyaddala because they are not limited to anything. Boyingira ku UBC you can go to any studio. Without any limitations. As long as you are part of them. Kakati and both the bafayo kasoyingira nobera ngoli part of them. So they have trained so many people. Waliwo n'abamu abatayogera nti na training wa ku UBC. Tebanyogera basirika busirisi bwe bati. Bw'amala ogenda gy'agenze n'akola byakola. Omanya abantu balina that omutima emibi tayogera balina agatima agavundu nti tebaagala kwogera mazima ekintu ekyamu UBC ejolaba eyoze abantu n'abekyanga kyanga ne Ssenyonyi yavaawo ate ng'owulidde alina buzibu kina ate be batukuba bulunaku bagikuba bulunaku omulaba akyalayo ku UBC baali bamugobyeyo baali bagobe Ssenyonyi ku UBC akyalayo baali bamugobyeko no gwe mbulira nti baali bamugobyeyo Bobi Wine baali bamugobye ku UBC akyalayo bino you just pretending around tebamugobangawo as I'm winding up I'm telling you nti TV is a science and art ontegedde of managing people's stress managing society in a way that that they are entertained, they are informed, and they are happy. Definitely, they are informed and they have all the inspiration that they want. So, MC Kaz kyayogedde kiri very inexperienced, kinewunyiza nti yakyogedde naye nze nkugamba nti waliwo ekirala wansi waakyo baba n'empalana zaabwe ne baproducers kakati bw'olaba abantu bameka abali ku NBS nga bavudde ku NTV you wonder kati ate nze akimanyi nti nno ate abasinga bava ku NTV baba bava mu UBC kati ate also wonder. So the idea of TV is the same industry. People should just appreciate each other and find a way to be humble. Okukopa si kubi, okukopa tekubanko kubi, okukopa kubeera kubi nga okopye n'erinnya ontegedde but copying and adding in some science, some value, because ikkiriza obagana the world is moving on copying ontegedde ye MC Kasa kaviri kasalani bamuzaala nako obale yakopa Katikkiro
Mukwano gwange njagala okutegeeza ku ssomero lya Agape Christian School Buwama Katebo Road ojja kujjukira nti kilometers 2 zokka okuva ku Masaka Highway ate kugamba nti emitwalo 65 zokka ye school fees ssomero lya Kisulo kyokka kiva ku nasare paka P7 ku nasare paka P7 mukwano gwange njagala okutegeeza nti engeri gyeriri lya Kisulo teweetaaga genda na mifaliso emifaliso ogisangayo ku ssomero ainamba zolaba ku screen sorogera maaso kubanga ozikubako noyogera ne director nogera maaso nokuba nti mwogera ebigambo by'okuba nti nno otwala omwana asome kakati nange nina omwana asoma njagala atandika okukola ki okusoma oyagala ku Agape omwana wange abeere nga omuzina gwo tebagukwata okay kakati nange njagala omwana wange agenda asome ku Agape ngachekedde akavidiyo kano ekirungi director alaba buli video gyekola era akulabira by the yangamba nti nno ayagala nkutwaleko okusomera tukolereyo show tugende tugende moya tugendereyo mukwano gwange njagala kutegeeza ku Nebo Tours and Travel abantu basangibwa mu kibuga ku New Pioneer Mall room number PH42 atugamba nti ensonga zonna ezikwatagana n'ebyokulambula mu Uganda kasente katono ddala abalina tours emmotoka ezo ez'okulambula baziinaayo yagala kugobera ku bya visa bya air ticket passport n'ebintu byonna ebikwatagana n'okulambula n'okwetooloola Uganda oba ensi yonna bagenda maaso okuba nti nno babikolera kenamba zolaba ku screen mukwano gwange obagenda maaso okuba nti okubako obawulize mu mbeera emoba endala mwami Obote ku ludda luno gwe mbadde naye aba CD omusunsuzi linnya lyange agaliwo YouTube channel ku kamera Rokia we sign out.